bulungi tukusanze owandiika notice kiki owandiikako awo anti essaawa zino ngeri gye already nafuuse dda mukulembeza w'abantu. Fulfiga, so ibe tutandikira awo oli serious? Yeah, I'm serious. Ogenda kwesiba okuguma ne MP? Yes, of course. Muve ku bintu emunafuya abantu ne mugamba nti gundi asobola kati wobola nti sobola gwendetako mukazi wa mamawo olabe nti nsobola. Parliament si byakulwana. Tetuze kulwana. Ate kyamukisa mulungi nti parliament yaffe egenda kubeera yanjawulo. Egenda kubeera abantu bamanyi nga yabasunsule nga te abantu abakolagana n'abantu si abantu bali akawa abantu abamululu oba baluvu. Kyamukisa mulungi tuze tulina mu ne ku sente bwaffe tetuze kubba abantu tuze kolagana n'abantu. Kyekyenjawulo kigenda okubeerawo. Fulfiga ebyo omukulembeze agenda kubeera kati ekyenjawulo kigenda okubeera mu Kampala ngenda kubanga ndi women MP ate nga ndi mukwano gw'omukulembeze. Kitega nsobola okukola proposal yonna omuntu gyabayitaaga n'enjawulo omukulembeze ne munyonyola Kampala kyeri oba Kampala buzibu ki bweyina abasuubuzi bayimidde batya abantu bali batya era beetaaga ki yamani. Fulfiga ebyobufuzi byetaaga ssente obwetaaga obukadde nga 5 okwesimba. Fulfiga ssente zozirina obuzibu nti mundowooza yamwe mugamba nti ensi bwe yatuuka abantu bamanyi kye baagala. Nesitule wetaaga ebyuma wetaaga okutambula Kampala unu yenna. Abantu bagenda kwekolera ebintu ebyo omuntu gwe baagala. Bo nyinyi bagenda binteekamu. Kuba nnamu essuubi ly'amaanyi era be bampaliriza okujja n'okunkako kosijo. Fulfiga abantu be bakkaka. Bana abantu mukaka Fulfiga. Bakusangawo olwo. Nze ndi mukulembeze gye ndi. Ndi ku bukiiko ewaffe ku kyalo kwendi. Ate nze ndi Makinde, kwidde Makinde, mwenfumbiddwa, mwenzadde abaana. Ndi mutuuze w'e Kampala sebo. Mwenzimbye amaka. Kakati gobo okyambuusabuusa ndi mukulembeze ku byalo byaffe ndina abakyala mulambe waffe sebo otanule ensonga z'abaka gobalopera ensonga za kinenzitereza tenenzikakanya wangi lwapaka Fulfiga obuzibu ogenda okufuna parliament ewali ebintu bingi zima physical police kakale we tunatuuka mu nsonga ngezo abantu be Kampala banaba balina omubaka obuzibu bumu mwine endowooza mmwe gye mulowoolezamu ebintu tobirabanga gwe wobirowooza bireke byekolenga bwe birina okubeera. Lwansonga mwino obuzibu ntemukkiririzaamu muno mu nsi okukkiririzaamu kintu kikulu nnyo n'okumanya ky'oyagala buli lw'oyimirira ku mazima no standing n'ogamba kino nsobola okukikola kisoboka teri kitasoboka naye mmwe mwina obunafu mu mutima kyovala mmwe nafuya mmwe kennyini mu luzinga kasami ogamba gende weesimbawo mmwe tosobola n'obwero sobola tolaba ng'oli feriya just wake up weebereremu ng'omuntu zuuka muganda wange tewali agenda kubeereramu bw'oteebereremu tewali agenda kubeereramu tolowooza nti kyagwa nja kubeera ajja kubeereremu no. Gwe kenyini gwe ino okwebereramu ogambe naye muzeeyi gundi batava ku bwerosi gundi batava ku kifuka ky'abavubuka nga yayitako dda nsobola oyimirira awo osobola nange neneesimba okuba chairman bannange muve mukulowooza nti sente zikola buli kintu esente zaawukana n'eddembe ly'abantu n'obuyinza bw'abantu n'obumu bw'abantu ffe twalonda Nabiira nze omu ku bakampera bannabiira naye Kampala ebaddewo ng'abasuubuzi balwanagana ne Balandi Road abakyala bana batembeye emmere babakwata ne babakuba ne bakola ki abantu abayiwe engoye kungulu talivaayo n'agamba nti nga women MP kanveyo nyimireko njogereko n'abasuubuzi ne Balandi Road kiki ekibaddewo bakabeerera okwago bannange kiki tutambuze eggwanga kiki ekigaanyi oba abasuubuzi banyigiza bwe bati oba bano banyigiza bwe bati wabula basalawo okugala amadduuka gabo ne bayo ne bakuba bakube era mwenna mbagamba Balandi Road batigomya abasuubuzi kabajjutu njija nkino nkibaddamu buli muntu beera woyina okubeera mu kifo ky'olina okubeeramu ng'okimanyi nti olumirirwa eggwanga lyo ne muntu munno akolera wooli oba mu kifo kyo omulumirirwa. Twetaaga omukwano n'obumu mu bannayuganda bannaffe nga tuzigyewo okuwalangana mu mawanga ne madiini okulowooza nti ono omusiraamu ye wanjawulo omukatoliki wanjawulo omukristaayo wanjawulo n'ebibiina tugyewo ebibiina mistake abakulembeze abasooka gye bakola kwekola ebibiina nti nze no FDC saagala wa People Power ate ndi wa NRM saagala wagundi ffe tugenda tunuulira bibiina tugenda tunuulira busobozi. Jennifer yasobola Kampala. Kwanyi senta muntu agenda kulembera eggwanga Uganda ng'akulembera bannayuganda so takulembera kibiina nti kya People Power era People Power si kibiina People Power yenze naawe n'oli yenna. Awo Fulfiga nga tuvuddewo parliament Fulfiga ya luzungu. Oluzungu ndumanyi omanyi oluzungu Fulfiga oluzungu ndumanyi ate saagala olwesibeko kubanga mwino waba nengenda kugamba nti baweemu ejjalibu bw'oba oyagala jjalibu nsobola okukuwa jjalibu ate si kyekikulu ekindeese waliwo abeeyogeza obuzibu olina ebibuuzo bimbuuza mu Luganda toyagala nzidde mu luzungu tala ng'olina sayima olina ekikyamu ku mutwe oba olina oli mulwadde tuwamiza empekezo olina obuzibu ene bwe tugende mu maaso ekyantwala eggulu twalinayo omwana ku yunivasite yali yeesimbyewo yagira ku kaadi eya People Power naye twafuna obuzibu nti omwana we baali bamugana okwesimbawo olw'okuba nti yalina amaanyi mangi nnyo eggulu ate yali mwana Munnayuganda omwana yali mwana Muganda mwana we okubeera Omuganda kyatwewuunyisa nnyo okubanga ate abaana beeri engulu bamwagala nnyo nnyo okusinga n'Abaganda
tunatuuka ku kikyali mu kalulu full figure ani asalawo nti full figure bajjo mugende ku ggulu ani abalonda tewali alonda sayimo kino ekintu kyabwa nannyini kyenkugambye nti ffe tetuzize kutulugunya abantu nti kwefuula bakabejja nawe sayimo okenda kumanya nogamba nti gundi ali kalangala nti nange ngenda kalangala ani ali era akayi nange ngenzera akayi mukwano gwange mumanyi simumanyi waki wasaidi yange tugende muna Uganda basi ali aluwa ali ggulu pakwaki basi tekuliko kugamba tekikwetagisa sayimo nakumala kuzuukusa okuleka ng'oli mulwadde wabongo ng'oli munafu okitegeera full figure emutuuka eggulu twawulira bingi ne mu bye twawulira nti baakukwata ate bwe bakukwata ne batugamba nti omusirikale otuuka omusirikale w'eggulu omuvume eggambo eddene nti alinganga byatuuza kiki ekikusiba obuzibu bwe bwava bwe natuuka mu university ne parking emotoka yange nenfuluma kati obuzibu kye nasinze okulaba mu ggwanga Uganda nti omuyimbi wanjawulo ate omuyimbi ali wonderful nze natuuka eggulu nga bangi ayiniranga ekyokulya olufeega eggulu bakumanyi nnyo bamanyi bakisinga kumanya luyimba lwoki bamanyi fulufigo ozunga fulufigo ozunga naye nga bonna abalala bampita firiga abalala bampita ki abakadde abatabavuka nga bangi ayanira abandetedde ebyokulya bakoze ki boogera lulimi ki boogera ennimi zonna boogera oluzungu olulugwala oluganda awuliddemu ate n'oluganda balumanyi nnyo kyewuunyisa nti oluganda tebalumanyi nnyo ate baluwulira nnyo kati nendaba nga kyakwewuunyisa nnyo ndaba bwe balaba nga embeera olwavaamu bwe nti mmotoka embeera neekyuka abasajja abasirikale ne balaba nga waliwo situation ezewondala nnyo baga ne balaba nga kati ate nawo nga bandi abantegeera afulufigo zoteno biki kyabasirikale benyini nga bambuza zoteno biki naye temukole fuje temukola ki naye nga maita it's okay just tuze kulaba campaign bwe ziri kati abaana ne beeyongera bangi ne bava mu universities endala ne bajja abalala ne bava mu hostels bazikulaba fulufiga kati ne bakanji nnyo bwe kaali kanyo namatandika ofulumya kati n'abeebweru ne bajja n'ababodaboda batalina kaadi za university kati ne batandika okugamba ne baggala gate ne batandika okugamba buli alina kaadi yakola ki yayingira oba yafuluma kati nsalina kaadi ya university nalina nangamuntu yange ne bagamba kati mumpe emmotoka yange ne bagamba no tosobola kuyingira nga tolina ki kanagenda okulaba nga bannaffe ne bagamba te emmotoka yange ina musango kino mumpe emmotoka nfulume naye nga musikale kwata ebisuubizo ovuga emmotoka yange ogimpe wabweru nze ngende era yagaana kati nze nagenda okulaba nga bamalira obudde mwana manyi saagala bintu binkooya nenetolola bwe nti kusengenge wabwe ne muwala mperi waggulu nembuuka nengwa munda kati okubuka munda ne bankwata abasajja bali baleya ne bankwata nagamba buna busagudde muno simanyi biki sitole bagala okuntwalaganya abo ne tuzeewambule munafumitamu ne tuzefumita biki olwana n'okulwana otokirizanga omuntu okunafuya omuntu wakwata nga geza ne parliament ya fulfige egenda kunyuma self defense tosobola kubeera awo nga bakwata fala tomanyi bakotwa tomanyi ki kati mukulwanagana okungi abasajja abo bakuba olina baba bafiiringa nabafiinga naye nabo banfiiringa andi nze wonema okuba nkuluma akiri nkufugira amalusu anyway byali bwe bitokaine twesikambula ne bankubamu ne banuula emikono nange ne mbanuulamu ne bampalabanya ne bantwala naye ne twesotinga tebanyongera kunkuba tebakola ki abaana bakola strike ne bajja ku CPS yayo abantu bali bagana kwokya polisi lwakuba gwe ne fulufigo oli w'amaanyi nyero gena kumpulira mu Kampala nina amaanyi mangi tuyina amaanyi mangi by the way lwakuba nti abantu mbagala nnyo tutegeerera no tunafuya naye nga tuyina amaanyi mangi nnyo abantu besaagala kwogera waliwo abantu bafeeriya nga baagwa ng'ayagala ye buli kaseera omwogere balamu yagwa n'ebivuta sawasawa bitekeka mu linnya lye takyalina na shoza ateekateeka shozi funa abantu 7 balema 3 5 bajjajja be bajja mu shoze kwegamba kati we mwogerako mwana bekivu kyateekeka simanyi biki ekya firigo band kyalimu abantu 3 nga bategesi basinga abantu obungi babawunsa n'abasirikale nga basinga mu bungi kati balamu sina nsonga ki mwogerako bwe nafuna obudde bumwogerako nja mwogerako bo bayina endowooza zaabwe nga abalwadde b'emitwe kwa balamu waali singa yeewummuza nenda bakati akola buledi akola biki beba baluvu abantu abamuluvu abatakkuta abateewummuzaako balamu essaawa zino singa awummuddeko nga yeewummuza singa kyazunganana